eri abazadde nga mbasaba nti abazadde tetusuulira abaana baffe omulembe gwe tulimu si mwangu tetwogera n'abaana bokka naye n'abazadde boogere n'abaana baabwe bababuulire ku kabi akayinza okuva mu nsonga eyo ey'emitimbagano gikozesa obubi n'abakulu tulabye nga bagikozesa bubi kati n'abaana bakikoppye bagikozesa bubi naddala ku bigambo by'obuseegu n'okwonooneka ensi ejja kuggwaawo etutame n'okututama n'olwekyo netukubiriza abaana baffe era n'abaana mbakubiriza obutakozesa bubi mitimbagano gino kubanga giyinza okutujja ku mulamwa. I can't tell you how happy I am. I'm extremely happy. And sincerely, I don't take this as take this as a small thing. I don't take this for granted. This is a blessing. Even to say you are going to host a bishop is a blessing. Now the bishop coming and sit and celebrate and dine with you is more than. So I can't say that this is a simple thing. This is something very big. To me, it has a lot of meaning. To me as an individual, to me and my family, and to me and the generations to come maybe after me. Hosting a bishop? Oh, I can't tell you how happy I am. Bulamu alina ennaku ez'ekijjukizo kati nno Focus TV yange bazze okufuula ennaku zo ez'ebyafaayo bakwata vidiyo n'okkuba ebifaananyi ku mikolo gamba ng'okwanjula embaga graduations okukyala bano nno tebakoma okwo aba Focus Group yange bakuguka mu kutimba bakola keeki wamu ne juice omuwoomu nga kuno bagattako okukola graphics ne branding ow'ekitongole kampuni oba bizinensi yo era basange ku kitebe kyabwe ekikulu e Kampala ku Jesco Plaza oba basange ku ofisi zaabwe awo ku Focus House Mutuba ne ku ofisi zaabwe empya ekiboga mu Town Council ku 2nd Street okuliraana Smarton Hotel. Ebisingawo bakubire ku ssimu zaabwe 0757 133 162 oba 0789 020 gwali ku Facebook ne Instagram kebera Focus Group yange ate ku YouTube beba Focus TV yange. Nze Bishop James Bukomeko omulabirizi owokutaano w'Emityana neebaza Katonda olunaku olwaleero tubadde wano mu maka ga Commissioner wa Prisons eri nga tuzze ng'abaana ab'Emityana okulaba engeri gye tuyinza okwetegekeramu olukuŋŋaana lwaffe olunaabeerayo nga 18 July mu Mengo Senior School mu Chapel essaawa 3 abaana ab'e Kasambya tubadde twekolamu omulimu okusobola okwetegekera olunaku olwo era manyi nti lujja kutambula bulungi tubateesiteese bulungi n'okubakunga ku lunaku olwo tujje ate tuyimirire ffenna ate tukole emirimu nga tusaba ate nga tukola n'emirimu gy'obulabirizi bwaffe obw'Emityana n'okusingira ddala omulimu gwe twagala okumaliriza ogwa Ebenezer Shopping Mall ogwetaagisa bagwetaaga oguyingira ku nkomerero eya June naddala flowers 2 ezisooka olw'enkulaakulana ezizze mu kibuga Mityana. Nolwekyo nno neebaza Commissioner eri n'omukyala n'ab'eŋŋanda zaabwe n'emikwano gyaffe n'abaana enzaalwa mu bwa Ssaabadinkoni obwo obw'e Kasambya awamu ne Ssaabadinkoni ate awamu ne coordinator waffe Reverend Naalongo Kisaache ne ba coordinator ab'obwa Ssaabadinkoni bonna bakoledde wamu omulimu guno ate gwongera okutuzimba ne tubeera muntu omu buli muntu ate n'atwala obuvunaanyizibwa okumanya nti ava mu bulabirizi obw'Emityana ate era n'okutegeeza bannaffe abatavaayo nabo batwegatteko okukola omulimu gwa Katonda kubanga ekkanisa eri emu ey'abantu bonna era ebona bonna. Bishop leero olunaku lwaleero olusanze otya okwawukanako n'ewalala gyetutambulidde? Olunaku lwaleero lubadde lulungi nnyo ddala kubanga tusanze ate beeteeseteeseyo ne mu ngeri ey'enjawulo etabadde walala wonna era nga basobodde n'okuyimirira n'abaana baabwe nabo okusapootinga omulimu abaana 3 mu famire eno ate nabo bennyini okuwaayo okulaba omulimu gwaffe nga gutambula bulungi kubanga gwetaaga ssente nnyingi nnyo nga bwe ŋŋambye nti gwali gwakugwako ku nkomerero ya mwaka ogumaliriza naye kaakano tugwetaaga mangu weeks 2
abantu bateekwa okuba nga amaze okwocupyinga flowers 2 kale gwetaagisa ensimbi nnyingi nnyo okugumaliriza mu nnaku zino ezisigaddeyo entono. Naye mu byonna njaga kwebaza ennyo Katonda olw'omulimu gwe bakoze. Bishop oyinza okubuyazamu n'otogera ku pulojekiti gye tulabye gye batulambuzaako ey'ente okisanze otya era kikuwadde kifaananyi ki? Bwe twatuuse wano nga ndabanga awatono naye neewuunyizza emmanju nga balina ente nnyingi eza zero grazing ng'ate zivaamu amata. Njagala okwebaza ennyo nnyini kubanga tuyize nti tetwetaaga ttaka ddene nnyo okukola ebirungi. Kale nno nange nja kuddayo amagezi gendabye ngakozesa kubanga tusanyuse nnyo kulaba ente ezinyirira nga naye bazirundira mu kibuga wano ziwerera ddala ente nga 10 n'omusobyo. Olunaku lwaffe bajjukiza abantu basawo ne bannyabo nnyongera okubajjukiza nti tujja kuŋŋaanira Mengo Senior School. Abaana ffenna abava mu dayisisi y'Emityana ekolebwa districts 5 Mubende, Kasanda, Mityana, Kiboga awamu ne Kyankwanzi. Zezo districts ezikola Mityana diocese. Mbasaba abaana mwenna bazaalibwa mu districts ezo abazzukulu n'abalina akakwate mujje tusabireko Mengo nga bwe tukola buli mwaka ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omusanvu essaawa 3 mu chapel yaffe ey'essomero. Kasembayo simanyi nzuba tonnabirabako gy'obeera naye obuseegu bavubuka buyitiridde emitimbaga bagibunyizza kati abandi bagikozesa mu byokuyiga basaasanizaako obutamu bw'obuseegu. Bishop mu buufu obwo kiki oyinza okwogerako eri abavubuka naddala bali Njagala kusooka Kodi Eri Tumuramye. I'm a commissioner of prisons and a Christian from Kasambya Archdeaconry, which is in Mubende, but I'm in Nkandwa Parish. Today, we had a meeting, which I can say fellowship of Christians from Kasambya Archdeaconry, who were gathered here at my residence in Kirinya, which is a custom and culture that is being developed by the bishop to ensure that he brings the sons and daughters of Kasambya Archdeaconry who are staying outside the Kasambya and maybe outside Mubende and outside the diocese, especially those staying in Kampala, Mukono, Jinja, and Entebbe. And the main reason is to bring these sons and daughters of Mityana Diocese together so that they don't forget their home. They don't forget their home, the people they have left home, but also to know that Mityana Diocese needs them, needs their support, and the development of Mityana Diocese entirely depends on them together with their other people they have left in the villages. So that's why we are here today, gathered together to celebrate and fellowship together. And the service has been a success. And we want to give glory to God for giving us this time to meet together, celebrate together, and dine together and remind ourselves together of what the church means and what Christianity means, what brotherhood means. And I think this is one thing that the bishop has done in all the other archdeaconries and is continuing to do it. But I want particularly to thank him because this is a great step that can bring us together so that we develop not only the church but also personal development. Because once we come to know each other, you learn one thing from your brother, you learn one thing from your sister, and at the end of the day, when we put these ideas together, we can well develop as individuals, but we can also develop our communities as we develop our church and as we grow stronger in the faith. So I want to thank God for this opportunity. I want to thank God for the people from Kasambya has brought here. I want to thank God for the leadership of Kasambya Archdeaconry because they were quite a number here. But I also want to thank God for bringing the bishop here together with his entourage, and also thank God
for our friends of Kasambia, the sons and daughters of Kasambia that gathered here since 8 a.m. up to this time, and we are still here rejoicing and enjoying in this come together, one to remember where we come from, but also fellowship and thank God for what He has done for us. Someone may take this as a simple thing. How does it feel to host a person like a bishop at your home? No, I may say I'm happy and people don't see that I'm happy, but I'm extremely happy. You know, when we were growing up, I don't remember any reverend coming to our home. Because our parents used to work so much to make sure that they put something on the table for us to survive, but also push us through education. Then later, when we reached at some stage, my parents committed themselves to serving God, and they went into church full time. As I grew up, I also thought, yes, it is very important to serve God. And I can tell you that since I got my job and started earning, whatever I do, I make sure there is something to give back to God, to thank God. Now, I said that I grew up not seeing reverends coming to our home. Now here, having a bishop accompanied by, there were, I think, 10 reverends. Yes. That is not something small. If they are blessings, then me have already got blessings for the next 10 years. But I want to thank God, and I continue to support the works of the church and the work of God. I am extremely very happy. Your last quote to the old, church services, going to church, praising Lord for the things that He does for them. Your last remark to them, people who are in church. No, there is something they always say that a person who doesn't know where he has come from, then he doesn't know where he's going. So if someone can sit there and think, me, I'm there because I have my money, me, I'm there because I'm intelligent, me, I'm there because I'm this, it's all vanity. It's all vanity. So people should know that there is a lot of blessings in serving God. I will tell you that since the time I started giving in wholeheartedly to the work of God, I have been blessed. Sometimes when you talk some of these things, they will say, that one is lying, yeah, panka. But if we sat down and I tell you what I have achieved since I started serving, ensuring that where there is God's work I support, where there is this work I support, I have got blessings that I can't enumerate. So I call upon all Christians wherever you are, even those who are not Christians, that it's high time we turned and served God. Because if you just look at maybe I'll give you a story that someone was walking and he found a mad person, and then he said, at least I'm walking, I'm not mad like this. Then the mad person, while there, saw a coffin passing. He said, though me I'm mad, but I'm not like this. Then they said that one was driving and passed someone riding a motorcycle and said, thank God. Me, I'm driving and rain does not shower me, but this border man is hitting him. The border man passed the one riding a bicycle and said, at least me, I can ride all through, but this one has to reach somewhere and push. So I am better off. Like that. So you may think you are powerful, you may think you have it all, but without God, then there is nothing. All is vanity. One day, one time, you'll have these things nowhere and you will need that God. So me serving God, I have not made a loss. And this is just the beginning. I am ready to serve God. I am ready to serve wherever I am called on to serve. And I'm ready to support and offer whatever I can. Because I know whatever I have, it has all come from God. So for those who really are there and take this lightly, it is high time they thought twice and start serving
God, start supporting the work of God. Thank you so much, Afande. Nze Nicholas Ntume, coordinator owa Kasambya Ashitikonale. Lunaku olwaleero tubadde wano Kirinnya weeyogerere ewa mukwano gwaffe omwami Commissioner Eli Tumulamye. Nga tusisinkanye wamu ng'abaana abava mu busabadiikoni obw'e Kasambya mu bulabirizi obw'Emityana. Tubadde n'omulabirizi waffe Bishop Dr. Bukomeko Saalongo ng'agezaako okugatta abaana abava mu busabadiikoni obwo okusobola okukolera awamu mu kumaliriza ekizimbe ta shopping mall ekizimbibwa mu tawuni y'Emityana. Nze coordinator nebaza abantu bonna abazze mu maka gano naddala abaana abava e Kasambya abatuduukiridde beebaza nnyo, beebale nnyo, beebalire ddala. Ate era nebaza omwami Commissioner Eli Tumulamye olw'okuteekateeka kwakoze ate era n'okukkiriza n'akyaza omulabirizi. Nakakano mbakoola mwenna abaana abava mu busumba bw'e Kasambya, Sabadiikoni obw'e Kasambya, mu bulabirizi obw'Emityana okujja ate nate okwasaganyiza wamu n'omulabirizi ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omusanvu tunaabeera ku Mengo Senior School. Mbakoowodde mujje mubeereyo, Mukama abawe omukisa. Nga coordinator, osanze otya omulimu gw'okubeera n'olunaku successful? Nebaza Katonda nti olunaku lubaddeyo successful, wabula nze nga coordinator okusomoozebwa fine kubaamu nate tekubadde kungi olw'ensonga nti tukolegana wamu ne ba coordinators bano. Tugamba bwe kiba nti twagenda okukola bagamba nti munno mu kabi ye munno ddala batubeererawo nnyo, so ba coordinators nti bayimirira wamu ne ba coordinator bannaabwe. Ate n'ekirala nti tukwegana n'abasumba baffe okuva mu kyalo gye tubeera, okugeza tukwegana n'abasabadiikoni baffe, abasumba ba parishes, ababuulizi, basobola okutuweereza amanya g'abaana abo abali mu diaspora ojo tuyita ebitundu Kampala n'emiriraano. So omulimu ewange gubadde mulungi. Magambo ki akasomero eri ba coordinator abalala batannaba kuba n'olunaku luno kiki bayinza okutegesa mukola ko kyo kibulizo tuwa ba coordinator abalala kye mbasaba oba kye mbakuutira ekisooka mukolegane nnyo ne basabadiikonizi bamwe, basabadiikoni n'abasumba wa gye muva, mugezeeko nnyo okwogera nabo leka baleme kubeera wala namwe gye muli, wabula mwogerezeganyenga bajja kuyambako okukola enteekateeka ennungi. akasomero ddala coordinator abavubuka ab'Essamba Church wako buli ki naddala ab'Essamba Church naddala fe abavubuka ebisinga tutwala bintu bingi, so nti netwerabira ebisinga nga church zino zitukuzizza okuva gye tuva mu byalo tujja mu bibuga tukubaddewo okuba nga twa church. Abavubuka mbakuutira nti mulimu ekudduka mu church. Abasinga batya church nti sente naye ate ezo sente nawe z'oyina Mukama yazikuwa, obulamu bw'oyina obwo tobugula, Mukama yabukuwa. Okwata akatono k'oyina mu busobozi bwo n'owaayo n'olemu okudduka church olw'okuba nti sente kubanga abasinga abavubuka abantu balabye tola sente ezo mu mabbaala bazitwala mu bwenzi ewatali magoba, ate ne Mukama Katonda gw'oba okoledde akuwa obulamu obutagwawo. So mbakubiriza nti baleme kutya church, bajjenga tusabe tunyigire mu bintu nga bino batufuna ebirungi bingi, connections, emikwano n'ebirala. So mbakoola nti avuka bakomewo mu church baleme kwesamba church, obulamu obutagwawo gye buli. Amina. Ebazibwe abooluganda, njagala nnyo okweyongera okusiima Mukama olw'olunaku nate luno lwatuyisizaamu. Olwaleero lubadde lunaku olwa mukadde waffe omulabirizi the Right Reverend Dr. James Bukomeko Saalongo lwe yatuwa okukyalira abaana enzaalwa y'obusabadinkoni bw'e Kasambya. Twebaza Katonda olw'enteekateeka yonna gye baakoze ab'e Kasambya, era tubadde wano Ekirinnya mu maka ga Commissioner Eli Tumulamye n'omukyala. Twebaza nnyo kubanga batukoze bulungi, twebaza kubanga ab'e Kasambya bonna tubalabye, abasumba, mukadde waffe Ssaabadinkoni, mwebale nnyo, mwebalire ddala okuteeka enkola eno
mu maaso kugitwala mu maaso eya Mityana diaspora. Bannange Mityana diaspora Katonda atubedde abantu okweyongera okumanyagana, okweyongera okusinzizaako awamu ate n'okumanya mukadde waffe omulabirizi byakola mu Mityana. Enteekateeka eno egenda mu maaso. Tukyasigaza Obusaabadinkoni bwe tutannaba kukyalamu, Obusaabadinkoni bw'e Makonzi, Lutikko Dinale era awamu ne Namutamba. Bannaffe abo nabo bateekateeka kubanga buli muntu alina olunaku lwe omulabirizi lwagenda okumukyalira. Olwo nno tulyoke tukole entikko y'okukyala kuno kwakyala mu Mengo Senior School Chapel ennaku z'omwezi nga 18. N'olwekyo yonna gye tuyise mwenna mumaze okuyitibwa mu butongole. Mukadde waffe omulabirizi yeesunga okuddamu okubalabako nate ffenna nga tuli mu kusinza okwo kutegekeddwa Mengo mu Senior School Chapel essaawa 3 zennyini okusinza kugenda kuba kutandise. Mujje tweyongere okumanyagana, mujje tusanyukireko awamu, mujje tunyumyemu, mujje tulabe ebifa mu Mityana. Abooluganda anti ebuvanjuba n'ebugwanjuba awaka we wasinga. Mukole emirimu wano mu kibuga we muli kyokka temwerabira waka kubanga n'awaka emirimu gyeyo giri mingi egy'okukola. Tujja kusanyuka nnyo nga mwena tubalabyeko mu Mengo Senior School Chapel. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Akasimbayo abantu bangi besambajja nnyo church kanisa naddala puliti ngenda maaso nga bweziti. Ekigambo kiri ki eri abantu abasambye church obatizibwa va mu buto church n'okukiramu ddala bwowulira nti waliyo empuna nabweru noga bagenda kusolooza kati n'ogyesamba kubako buli kyabantu bugati. Abooluganda mukadde waffe omulabirizi Dr. James Bukomeko Ssalongo olwaleero bw'abadde ng'ayigiriza abadde atuyigiriza abantu okweyongera okumanya ekisa Katonda kyatuwadde nti n'okubeerawo obubeezi ng'ossa kisa kya Katonda, n'okubeerawo ng'olina amaka, ng'olina abaana, ng'olina omukyala kisa kya Katonda, n'okubeera n'omulimu nakyo kisa kya Katonda. Ekyamazima ebyenfuna wonna bitabuka naye okumanya Katonda kye kisinga okuba ekikulu. Era bangi abawaayo tebawaayo lwakuba nti balina naye bawaayo olw'okuba bamanye Katonda ate nga tebalina kye bayinza kusasula Katonda olw'ebirungi by'abakoledde. N'olwekyo abooluganda okuwaayo ekitundu kya Bukristaayo. Omukristaayo yenna atawaayo okukola mirimu gya Mukama obukristaayo bwe bubeera bubuusibwa. N'olwekyo abooluganda njagala okubakubiriza ekyo ky'olina ekitono kubanga omulabizi w'Emityana atuyigiriza okukozesa ebitono bye tulina. Buli muntu ng'aleeta akatono k'alina nga tukagatta wamu kubanga bwe tugatta wamu ge maanyi ate tukola omulimu nga n'okuzitowa teguzitowa kubanga ffenna tuba tugwenyigiddemu okusinziira ku njigiriza gy'atuyigiriza. Abooluganda kisa kya Katonda kye kikufuula ekyo ky'oli era kikubeere okubaako by'osobola okukola. The upon Archdeacon, the coordinator and all coordinators, let the blessing of God be upon. Kusubscribinga ku Focus TV yange bingi